Abantu bagenze mu bungi mu kifo ky'ekkaazi awatendekerwa aba scout mu disitulikiti y'Ewakiso okwerabira ku kisambi ekigobedde mu kifo ekyo nga kivudde ku kizinga ky'e Bulimbugwe. Kyokka abavubuka abagezigezi abaagala okulembeka ssente basibyewo mangu akaguwa waabwe bwe batandika okusasuza buli abadde ayagala okulaba ekisamba ssente ziri wakati wa nnusu ebitaano n'olukumi bitaano. Bavudde mu mbeera ne batandika okwagala okuwaguza okuyingira nga bagamba nti ekisamba kino kyerese kyokka. Abamu ku bavubuka balabiddwako nga bataddewo akabbo nga bawoza nga abadde bava mu kisamba bwe bataviira yaawo. N'ekizinga kirungi nga bw'otulaba tuyagalirako abantu bazze banyumirwa balambuula bakola ki. Ekisamba kijiddeko ebika by'emmere eby'enjawulo era nga bangi balabiddwako nga bavaayo n'ebimu. Waliwo gwe babadde bagezaako okulemesa okutwala ensukusa gy'agambye nti abadde agenda kugisimba ng'ekijjukizo. Kizza ekigaga n'abaana ffe bajja tuli bagamba nti ekitooke ekyo nakijja kukizinga kiri. Okatwala ebintu byaffe tetukyalina na byakulya. Nenge banga itumaze kuno dene. Abasabaza abantu abadde ku mudido olaba nti abadde beyune kazi okulaba ekisamba. Abalala abadde batunda byakunywa omuli ebitamiiza nga n'abasesi ba chapati tebalutumiddwa mwana. Amina Nabirye yakusakidde gule eno ku Bukedde TV.